ngatu chali mu bufu bwa coronavirus mwebale nyo abikono jange Rose Constructions ye kola kubya 0788 9795. Rose Construction eno yo mugaso gwayo ekola ku nsonga za bya kuzimba wadenge sesilise siwanyi katwisabye jasigala ebino bijja kwala bigwe wetuogerera omwendo gwa abalwadde gweyongedde okubanga guwera mu ggwanga. Tuwatandika n'omu eyava Dubai ne tuweza 8 be bakutejjo juzi okwalemu abali abekayunga kwali kabenti ndalu bagawa olunaku lwaleero Ministry of Health egenza okizuula nga omwana ow'emyezi giri 8 giri myezi 5 8 omwana omuto baby ow'emyezi 5 azuuliddwa ng'alina coronavirus oba ekirwadde kya COVID-19. Ono nga munnange yasangiddwa mu disitulikiti y'eGanga ye ne kitaawe bano ye ne kitaawe ab'emyezi kitaawe wa myaka ne ye ne kitaawe babadde bava Kenya kitegeeza coronavirus ono bavudde naye Kenya ne bamuleeta mu Uganda kati looza nnyo kubeetolodde waawo. Omulala abadde musajja mu Germany wa myaka 63 oyo naye yava Germany ono ajja muno yajja n'obulwadde bwe. Abalala abadde ba China 4 babadde mu disitulikiti y'e Zombo eri sadzeri ngolinga agenda mu Congo, that is mabamanyi Arua bogenda mu Arua botoka mu Nebbi Town yo bayine Nebbi Town wali kubirigende paida kati paida yo sadze Zombo eyo jibabadde nga kubona ya Uganda bano babadde bagala kuduka kutoloka kugenda Congo nga kibagala tebagala government bakiweri bwe batyo government ba tracing ne bafuna ba China bameka bana be bali mu miunyo jokubera nga nabo bateddwa batadde okusonga z'okubera nga balina obulwadde buno obwa COVID-19. Kakati awe tuli kitegeeza tuweze omuwendo gw'abantu 14 kitegeeza kiti obulwadde tebuli mukuka buweyongera maanyi. President Museveni mu kwogera kwagambye nti abantu 8 abantu 9 abaasooka ne bateekebwa mu malwaliro 8 ku bo batandise okunomolayizinga ne temperature egendeka okujjako omuntu anaba kukenya anaba kukakana kitegeeza kyali mu mbeera mbi ko neba naba 8 gucha agenda kutebenkera mpola mpola asuubira nti anytime bayinza okuwona awo kale ntufunawo kaka munyumuya kati ntini naye kati kibuzo kiri nti bwe kibanga mu bbanga lya wiiki tedde anakuwera wakati w'olwomukaaga n'olwokusatu olwaleero zibe ennaku mmeka ennaku 5 tulina abalwadde 14 wetunamalirako ennaku 5 endala ezijja tunabana abalwadde bameka. Lowooza nnyo ku bachina abwe babadde bameka balese basiize because akako kano katambula nnyo omwana ono baby ne taata we abavudde e Nairobi ekyalo babadde iganga oza bameka basigiddwa. Aha, omusajja ono mu Germany wabadde asula kitegeeza kinti kati buli muntu akwetolodde yandiba omulwadde kkiriza obagaana mwongere okubanga mwekuuma mwongere okubanga mwekonfaininga mu bifo eby'enjawulo. Then President Museveni n'alagira n'agamba nti emmotoka za gavumenti zonna ku disitulikiti ez'enjawulo zigenda alagidde ziteekebweko amateeka teri kuddamu kuvuga mmotoka ya gavumenti zigenda kuteekebwa zonna ku disitulikiti ng'omulimu gwazo kutambuza abalwadde ba COVID-19. Bw'okuba essimu nti omulwadde ali wano ng'emmotoka ebeera amafuta ng'egyemunona n'abasawo okulabika nti atwalibwa okukeberebwa mu main center y'Entebbe oba ne walaba n'abatadde centers kyentegeddeko nti checking points mu ggwanga ziri official ziri 10 nambirira ezigenda maaso n'okuba nga zongera okujjanjaba abalwadde ba COVID-19 oba coronavirus. Kino kibi nnyo bwe tuba nga tuuse mu mbeera y'okubeera nga taxi ziyimiridde abantu benshi bagenda kuddamu kutambuza kosta ziyimiridde bodaboda nazo ziriyawo agambye nti mpoza emmotoka tusigazza loole zokka zigenda kuba zitambuza byamaguzi ne bodaboda agambye zibe mu kutikka abasaabaze bodaboda zino zitikke migugu na mbere kale awo ensi wetuli.